Bobi Wine kumpi buli gy'alaga mu campaign mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo bye yakatambulako, bamukwasa ebintu eby'enjawulo, bamukwasizza amafumu, engabo, tumulabye nga bamukubisa eŋŋoma n'ebintu ebirala. Naye munnange e Nakasongola bamukwasizza omuggo. Kakati omuggo guno waliwo yabadde ansabye wano ku Uganda at large nti Uganda at large guno omukolo nga gwabadde gwanjawulomuuku ku birala nga bye bibadde nga bijja biba. Naye munnange omuzeeyi oyo nga mwamulabye yazze n'omuggo naye ng'agusabise mu kiveera ekya yero. Okusooka nabadde mmanyi omuggo gwa yero. Kati abantu ne bamugamba nti muzeeyi omuggo gujje mu kagoye ka yero. Kumbe munnange byonna byabadde bitegeke nga birina kubeera bwe bityo. Era gwe munnange ampuliriza oba ndaba, njagala omanye nti General Museveni bwamukeeredde dda. Bwamukeeredde dda kubanga okusinziira ku bigambo bya muzeeyi bye yayogedde ebyasookedde ddala, yagambye nti kano akaseera oba akaseera katuuse ak'enkyukakyuka, obukulembeze bukyuke mu ggwanga lyattu Uganda. Era ebigambo byonna ebyazzeeko n'ebikola byonna ebyazzeeko, ono eyabadde ayogera empola empola naye nga kiraga nti yabadde yeetegese bulungi, nga buli kimu yabadde akitegese bulungi era akirambika bulungi, yatandise ensonga ze mu ngeri efaanaganako bw'eti. Nze Mukuba. Mutabani wange buuzaako ku pulezidenti ensimbi ewulira. Mwana wange Kyagulanyi, nkwaniriza mu kifo kino. Ekifo kino bakiyita Kalungi. Bw'ojja wano oba ozze kufuna birungi. Sooka onkwate mu ngalo omulundi ogwokubiri. Mwana wange Kyagulanyi, Mukama Katonda yannengeza n'agamba nti ekiseera kituuse ensi eno efune obukulembeze obupya. Mwana wange Kyagulanyi, nkusabira busabizi ng'omanyi oli pulezidenti. Nziramu nti nkusabira mmanyi nti pulezidenti. Emyaka gy'omaze mu nsi muno giwera. Muganda wange, omuggo gwabadde gusabikiddwa mu nsabika gye sirabangako, yadde guli mu kagoye akayero, mu kaveera akayero, twali okulowooza nti kagoye, n'aguwaayo baguzungule baguggyemu mu kaveera ako akayero. Bwe baguggyeemu ate munda ng'era bagusibye, bagusabise, tegulina kkoona ku kagoye kano ku kaveera ka yero, tegulina kkoona ku yero, era ne basiitaana okubeera nga baguzungulula paka lwe baguzunguludde. Naye muzeeyi ono yayogedde ebigambo n'agamba nti yasisinkanako General Museveni 1997. Era munnange kirabika nti ebikolo Museveni byabadde yasimba emirandira mu ngeri efaanaganako bwetyo, kirabika bitandise okubeera nga bisiguukululwa. Teweerabira Hillside View Apartments wali ku Entebbe Road, tuuka e Namulanda Kitende Kajjansi obuuze ejjanyi ku kyaki, ogenda okusanga Hillside View Apartments omuli buli kimu, era nga ne transport wabwereere okuva ku wonna w'oli naddala ku airport n'okumpimpi awo. Kati munnange aba Maintenance Palace nabo gye bali nnyo, bano balina solar systems zonna gwe ze badde weetaaga, balina ebyamazzi byonna, ebyamasannyalaze byonna, okukosa ne ttiimu esobola okuyambako binstallinga. Ate nga ne Timo Property Consultants Limited bano ku nsonga z'ebyapa teri abakira, beekwate, beekwatire ddala. Okay, munnange bino si byangu kunnyonnyola, naye nga tujja kugenda tubitegeera mpola. Nkutegeezezza nti omwami era tutegeezezza n'atugamba nti 1997 yasisinkana General Museveni, era nga kirabika nti gwe bw'oba okirowooza tolowooza nti yamala gamusisinkana nti yali accident. Kale bw'atyo n'agamba nti afugidde ddala ebbanga kasookedde ng'amusisinkana, naye agambye nti ke kaseera obuyinza bukyuke bugende mu mikono emirala. Munnange twabadde ffenna tutunula. Omukulembeze ali mu ggwanga namukwatako mu ngalo mu mwaka gwa 1997. Akulembedde eggwanga erimala. Leero olwaleero mukama wange njagala okukukwata obuyinza ng'asinziira mu maanyi ga Katonda. Nga bw'owulidde 1997 tugenda mu protest vote 2026. Ekyo tokyerabira. Kino kitegeeza nti tugenda kulonda abantu ab'ebbala erimu, people power, NUP. Awo kiba kitegeeza tulonda abantu bali wansi wa umbrella, abantu abali mu nga kabonero umbrella gwe tiikinga yekka, teweetaaga kumanya balala, tobatunula nako, bw'onoonya bunoonyawo. Nga bw'olaba obufaananyi bwaffe bwe buli awo nti ballot paper egenda kuba efaanana bw'etyo. Amannya aga candidate ge gasooka, ekifaananyi kya candidate ne kiddako, akabonero k'ekibiina kye, kati mu keesi eno umbrella, kati akabokisi akasembayo ku mukono gwo gwa ddyo kitegeeza kati omulimu gwo we guli okulonda akalulu kasobole okubalibwa katuufu oba kafu. Nti gwe walaba ekinkumu ku musitalo ogusooka kuliko tiiki, ku musitalo ogusooka, ogwokubiri kuliko kinkumu. Kitegeeza nti bw'obanga munnange gwe ogenda kukozesa tiiki, ogenda kutiikinga. Bw'oba ogenda kukozesa kinkumu, kitegeeza era ogenda kuteekaawo ekinkumu mu kabokisi ako ku mukono gwo ogwa ddyo, ogenda okuteeka tiiki yo oba ekinkumu. Kati bino bisalawo kikulu ku kalulu oba kafu oba katuufu. Singa okozesa effujjo oba n'okozesa excitement okukyamuukirira, akalulu kayinza okufa. Kitegeeza nti tiiki giteeka awo mu kabokisi awo wokka ako, tesukkawo, teyisa kabokisi kugenda walala, kajja kuba kafu akalulu. Ekinkumu kirina kubeera ddala mu makkati awo, tekisukkawo. Kakati togenda ku bakandidates bala ebifaananyi byabwe otandike okubikolako effujjo, owandiikeko ebigambo wantama, tukuwonye, wakafa olumbi, nedda. Oba owandiikemu ebigambo gambo obikundule, okuutize amaaso gaabwe, obateekeko amatu g'embwa, akalulu kajja kuba kafu. Munnange akabokisi ko bakakuwadde wali ku candidate gw'oyagala era nga ye wa NUP ali wansi wa mbule. Kubanga guno omulundi tulonda NUP yokka, abalala tobatunula nako. Kale munnange akalulu ko kakakasa nti kaba katuufu, tuleme kufiirwa yadde n'akalulu n'akamu. Alright, kakati olwo Bobi Wine yaliwo. General Museveni nakugamba talinaawo wano mu Uganda wali nsonga zikwatagana na kyabuwangwa kya bw'atamanyi oba bw'atatuukanga. Abo bonna yabasisinkana dda, bonna yeetikka dda, waliwo yeetikka olubengo n'ebintu ebiralalala. Kaakati munnange ensi emuvuddemu kirabika, era gyali ebyenda bitandise okubeera nga bimutokota. Amaanyi yagajjabwa, bino tubadde tubiwuliranga. Oweekitiibwa Luyitamaguzi, akantu kano genda okatuule mu lubenge. Akayero. Munnange mu nkola eya kibi kigwana wala bamaze okwambulamu omuggo bagujje mu kisabika ekyasoose ku ngulu era nga tekikuwonye ku muggo kubanga omuggo munda gwabadde musabika ate nga musibe nnyo. Bagujjamu bagamba Lutamaguzi genda okasuka eyo mu kisenyi ku kitoogo oba eyo okasuka eyo awo mpogome neyerowe. Munnange Lutamaguzi bw'atyo muzeeyi naye ekigambo kye yakozesa eky'Oluganda nali sikiwulirangako ng'ategeeza nabadde nsobola okubula kuba Lutamaguzi alabika yabuze kubanga nga bamaze okukimukwasa yatandise okuba nga yeebuuza banne, agenda okwebuuza ku banne, bannange bagambye ki, nkole ntya, ngende nkasukewa. Abasajja ba Museveni jjukira bwe bali wali n'emmamba zaabwe bawerekedde nti bawulira mukama waffe bagenda mukasukawa, bayinza n'okugenda ne bamulondayo. Kaakati munnange ekiveera kya yero kyabadde kirimu ani? Omusajja ow'ekiwalaata ne mutabani we ndowooza abaaka bano bonna balaba Lutamaguzi ajja okwebuuza, bamaze omutegeeza nti genda okasuka eri, bategeeza eriiko ya weebale nnyo ssebo totubye bwesitukidde. Yeebuuza ku Bobi Wine nti nkasuka eddala omusajja musawuke musawuke nga bw'olaba awo mu katambi bwe bwalaga akasukira ddala kasuka kasuka bw'atyo Lutamaguzi n'atambulirawo n'anoonya eri ekisenyi. Kati omuggo baguggyayo, omuggo muganda wange enfaanana yaagwo muzeeyi n'asooka awaga nga bw'afumita mu bbanga, afumita fumita naawe fumita. Munnange bw'ati akwasa Bobi Wine omuggo atandika asoose okunnyonnyola. Ennyinyonnyola yabadde yeewuunyisa, ennyinyonnyola yabadde yeewuunyisa muganda wange. Omuggo guno guliko ebituli bibiri, kitegeeza njagala amaaso go gabeere nga nabole kugatunule emabega n'emaaso. Ekyokubiri kuliko akantu kano akantu kano ndaba ekkinga eryakuba omusajja ow'amaanyi eyali alemedde mu nsi nga tagwamu, yasooka n'amukuba n'amuggyawo. Mwana wange Kyagulanyi ngenda okukwata omuggo guno okulembera ensi eno nga Musa bwe yakulembera Abayisirayiri okubajja mu Misiri. Bobi Wine bamukwasizza omuggo, yasozeemu ensogga ziizo ng'afumitibwa ku mutima. Omusajja yasoze munno omuggo. Nayagadde nnyo okumanya gye Museveni bwe yasuze, naye sinnategeera bwe yasuze kubanga ai yalumye n'omumwa n'amutugga muganda wange oba n'aguterekawa. Bayinza okujja nga baaza woofiisi, bayinza okujja nga baaza ewuwe nga bwe baakola wano e Makerere Kavule. Tulina okuleeta omuggo, tunoonye omuggo, tunoonye omuggo. Kaakati munnange ebyo biringa ebyolusaago, biringa ebyolusaago naye muganda wange anti ensi n'ebyayo maaso ku lutimbe kabina kuki ku ddongo.